Mukama yeebazibwe tusanyusa okubalaba abagenyi baffe embeera efaananya bweti tetwandisanyuse naye twebaza Mukama kubanga basobozesezza okutwegattako. Mukwano gwange ebigambo bingi binyiiza omwogerako naye abadde maama bulungi. Abaana abakumi twebaza Katonda ekiseera kyamuwadde kubanga abaana balaze omusana era bwe banaatambulira mu mikolo maama gwalese bingi ebirungi bajja bituukako. Twagala kwebaza Mukama ku bannaalongo kubanga muwadde ekiseera ayikukoze nga Pawulo bwe yagamba nti noonya okulwana okulungi okukkiriza kwammwe kukuuma. Naalongo akoze kyaziteekeddwa okukola omwami era twagala kubaza Mukama ku lw'obulamu bwe. Tubadde tumwagala nnyo, akubira essimu n'akugamba nti muganda wange ng'onkyaye. Namugamba munnange emirimu oluusi oba naye Mukama muwe ekiwundu kino tetulina bintu byetusobola naye tusaba abaana Mukama bagumye bonna we muli Katonda asigadde ye Katonda. Mukama abawe omukisa.